Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tugenda kusoma ku stairo ya Kabuzi. Kabuzi. Tugenda kusoma ku stairo ya Kabuzi. Abachala basinga temumanyi Kabuzi. Abachala basinga Kabuzi temujitegera. Nungi nayate mulimu ekisera wetu kirangambi. Wetuba tuzanya stairo ya Kabuzi, stairo eyo kamba buliremu abachala. Wetuba tuzanya stairo ya Kabuzi, stairo eyo kwegamba tetumala gabera woba. No kutame nyo nempewo nekuyitamu. Abachala abasinga Kabuzi we muba mujikola Mugenda nemwewunzika nnyo. Gana amaguru gano ne gabeera kwegamba nga ebituli byonna bitadde. Okitegera. Stairo ya Kabuzi gye mbagambako gikole ng'okola ki? Weewumbawumba. Tutegereksa. Weewumbawumba. Yo musajja agenda kugamba nti nyo mpa Kabuzi. Naye Kabuzi gy'ogenda okumuwa ogenda gimuwa otya. Tumala gatekawo maguru, notekawo n'omutwe, gwe n'omuleka. Empewo egenda kuyingira jukira gw'omukyalo ebituli by'oba osumuludde oba by'oba otadde biba bingi nnyo. Ebituli biba bingi nnyo, akamwa kano kasika empewo, ennyindo zisika empewo, amatu gano gayingiza empewo. Wetutuuka ku wansi wafuisiza wayise empewo, spam javira wayise empewo, omwami gyayingira wayise empewo, ne gyokolera pupu wafulumye empewo. Oba okiraba. Kati gwe weemalayo nga weeta, kitegeeza ogenda kola ki? Ogenda kuyingiza empewo eyo. Omwami bulwanagira empewo yegenda fuluma buli wakuzina Kabuzi naleeta bwati nga buli wajjayo ng'okola pu. Y'omusajja agenda agamba omukazi anfuuyira mu kisenge. Kijja genda kimubeera mu bwongo nti ono omukazi yaafu buli we muzina Kabuzi afuuwa. Ne wemba simuzinye Kabuzi afuuwa. Oba oyisiza guno omukka gw'oba oyingiza kati. Kubanga nkugambye ebituli akamwa ennyindo buli kimu kyonna kikola ki? Kiyingiza empewo. Bokira. Kati gw'omukyalo oba olina kukola stayiro ya Kabuzi nga wumbawumba. Nga weewumbako. Si kugamba nti n'ogenda kukola ki? Ogenda gikola wenna weemaleyo olw'okuba omwami omwagala olw'okuba buli kimu kyonna okimuwadde. Ye tagenda kukitegeera, wabula ogenda kikola n'omutima gwo, naye nga empewo yonna egenda kuyingira. Abamu tuli tetwefumanyi kwefunza, abamu tuli bagazi. Ebiseera ebisinga abaami batono b'oyinza okusanga nga ye yakula. Balina tuntu bwetuti tuli awo tutyo tetutegeerekeka. Ayina omunene tamanyi gukozesa. Amanyi akatini, ayina akatini ate nga yamanyi okukakozesa. Naye nga oli ayina omunogama kakino ekinene kyakumenyera ki? Kikumenyera ki? Abakyala kambabuulire kino. Buli w'okola gundi eyo, sitayiro eyo n'ogikola bulungi mu butuufu bwayo, togenda kusika mpewo. Empewo togenda gisika. Naye buli w'ogikola mu bukyamu, empewo ogenda gisika, ogenda fulumya empewo. Nabagamba empewo eno w'oba ogifulumya, omukka guno buli okola pu ne guwunya, kitegeeza guba guvudde ku kyenda w'oba ofuuye. Guba guvudde ku kyenda kiri kyennyini. Naye ate buli w'osika omukka ogwo n'ogufuluma nga teguwunyiza, kitegeeza yeno empewo gy'oba okoze ki? Gy'oba oyingiza. Abaami muleke tugenda awo nga mutulaala asanga bwe tubafuuyira mu kisenge nga tukola sitayiro za Kabuzi. N'ogenda n'obuulirako munno, n'ogenda n'obuulirako oweeri n'owenu, n'omugamba muno nkubuulire omukazi owange akola ki? Anfuuyira. Naye nga tekiba kyekyo.
tosobola kera kumacha nungamba mbune jo chisoboka. Chile chisoboka. Te chisoboka. Nzen kubulida. Te chisoboka. E chisoboka chiri chimuchoka gwe mchala gwochi ina gwe ino kwe tereza. Uwe tereza oburu unji. Togenda kufuna chi. Bugazibuli wansi. Togenda kufuna bugazibuli wansi. Buluweta, kambakolele mwano kastairo katono nyo chengeza kubaga. Mwinzo kwanga chetuwe chimute mchitegira. Kambageleze kwa wano kastairo akamu. Olaba, guwamusajja, guwamuchara uwe rango li mustaireyo. Ya Kabuzi. Stairene ino kubanga. Omwami, deka kukola, guwamuchara deka kukola buoti. Ochilaba, leka kukola buoti guwamuchara. Banga buli wakola bwoti kweno style buli kimu kyonna oba okigudde oba okiraba buli kimu kyonna oba okigudde kasobanga okoze style ne wabula gira mikono gisimbe bwoti kati bw'ogisimba bwoti then gana amaguru toyina gagazi ya nnyo banga buli wogagazi ya nnyo okola ki ogaziwa empewo eno gyosika ontegede empewo eno gyosika eno gwe buli wogazi ya bwoti olumu n'okola bwoti kitegeeza buli kimu kyonna empewo eno n'ennyindo byonna eno wagenda kufulumya eno nabagamba tulina ebitulinga bino oba bitaano byonna bigenda kusika empewo okitegeera so kati gw'olina okufunza ku magulu kasowulira nti omwami omukwatidde mu magulu gafunzefunzeeko gina emikono gy'oba osimba oba okiraba kuba sitayire eyo bagyagala nnyo gina emikono gy'oba osimba oleme kukunaamiriza nnyo bw'oti wabula okole ki ne woba okunaamiriza bw'oti neeza ku magulu oba okiraba kubanga ebiseera ebisinga abasajja tebamanyi tukola Kabuzi ye aba ayagala ye aleete ku speedi ey'ekitalo eky'amaanyi kati waleeta mu speedi ey'ekitalo eky'amaanyi kitegeeza ggwe ogenda kubeera ng'okola ki ogenda kukosebwa ata abakyala ebiseera ebisinga mugamba nnyo nti no sitayiro za Kabuzi omwami wakola sitayiro ya Kabuzi olumizibwa mu ndiira wano ekireeta ekyo nti no mulimu omusajja ayina akasolo akawanvu nga ye wakwata ku sitayiro ya Kabuzi aba ayagala akamalireyo ddala konna kati gwe kakulu endeera zino etuuka ekiseera ne zikuluma okugyako ng'okimanyidde nti kaseera obadde okikola ne oba ogamba nti no obadde tokikola buli kaseera kitegeeza ogenda kukola ki ogenda funamu obuzibu ogenda kifunamu obuzibu endeera zino zijja kuluma omusajja omuwanvu ennyo teyali etagise kukozesa Kabuzi mulimu omusajja omuwanvu ennyo ng'ate ayina amaanyi mukuba n'amaanyi yaleeta buleesi tomunyumiza aleetera ddala yagaziya bugaziya oba okiraba tajja kumugamba nti no kankole mpola kubanga ono mukyala wange nedda yajja kuleeta kubanga amanyi abajja kuba na mangi nnyo gwe buli wonoagira n'ogamba buli wonookaaba woowe maama nnyabo yajja kumanya nti onyumirwa naye ng'oluusi akoona mu ndira muno ate omusajja omumpi ennyo era teyali etakisizza kuzina Kabuzi kuba ajja kuba takutuuka ojja kusika mpewo ya bwereere oba okiraba omusajja omumpi ennyo teyeetaagisa ate n'omutini ennyo era teyeetaagisa kuzina Kabuzi kubanga ajja kubawugira muli ate omusajja ow'amaddwe ennyo era naye teyeetaagisa kuzina Kabuzi naye teyeetaagisa kuzina Kabuzi omusajja ow'amaddwe amangi ennyo lwaki omusajja oyo w'amaddu amangi ennyo nti wakwata ku Kabuzi yaleeta buleese kati olumu ateeka ewabi ye watayina kuteeka ewafuluma pupu abamu gye bateeka n'omusango olw'okupapa kwe nga mu kupapa kwe aguggyeyo n'aguzaayo n'ateeka ewakyamu ye naze nabuzi naye ng'ate omuntu omutuufu we kyandibadde yandibadde talina sitayiro zino zonna aba yazigenzeemu dda kati eno n'asembyayo eyaki eya Kabuzi atist n'agamba nti nokamalira awo
obokiraba ate mu abami abagenda mu style ya Kabuzi no sika mukazi w'enviri no abanga akalugo gwigamo ina no mulega face ebintu biba byampola mpola uwobozi na Kabuzi artist kwekwate ku kitanda ne muri mu abasajja bakwate enviri enviri zino zibu maze mulaba ze tusiba no sango azikwati deno linganga kalugoyi wina wesise neyo neno wesise ena akujira kwekama ngo no ulianga bikutami ate wo mugamba ko lutalo asoka nakubuza go abinjigiriza so abami mweddeko wotubatuze ate kirala abami muleke kubiranga mtu zina style za Kabuzi ate no malo no gujjayo no mala no tunu no kumayo tochi no laba kiki kyo bolingiza kiwaba watereseyo abami abasinga bayina omuzogo amaliriza ne waba ali muli mu sex abayagala amalo amalo gujjayo atatu akoleze tochi obayi etala asoka muri seyeri webuza kiya taddeyo ngo kinonya tokiraba jukira gobru wajjayo nalingiza yego empewo obogisika ngobo skempewo obokiraba obosika kyebayite empewo abami mukyusemu mu style yengeri gye mutu zinamu namu abakyala mukyusemu engeri gye muteeka gye mukola kije muteekawo nga baba zina style ya Kabuzi namwe mukyusemu oleme kugaziwa nnyo empewo eno kujja buli empewo eno buli wejjeno otandika kwa buli wotula buli wotambula buli wogamba kotulako ne banno buli omunga gamba mukazi bannange buli kaseera yabeera afuuwa bufuu yatufuuyira buli kaseera naye nga tamanyi kizibu kyoliko nabagambye abaami abawanvu ennyo temwalisanye kutuze na Kabuzi n'abampi ennyo beera omusajja ng'oli medium ng'osobola okuzina obulungi omukyalawo ng'osobola okwegamba ng'owuliriza kyaga kujjako bano vva ku bano ntino naguza omukazi namuguze wali obokiraba kubanga abamu abo be bazina kifiiriza newe oba omanyi nti mukyalawo ng'omumanyi nti mukyalawo waawaka tewandisanye kukola ekyo amanya nze senga face bisambe bitereka nkusaba subscribing gimpeere ekigalo commentinga sharinga gabira ku mikwano gyo gabira ku bantu bo aneetaze essimu yange eri 0755348888 oba 0785651548 abambi nkubiraako gw'olaba osobola n'okumpita ku mukolo gwo ne nkutegeka gwe omukyala ali eyo osobola okutegeka ku mukolo gwo ebyo byonna mbikola nakuza omwezi nga 2 atumena mukimanyi kigenda basha omanyi vaibu egenda bera waggulu wali ebweyogerere mu masaji pate house pate bibikini byonna nangu fresh love nga bulijjo ino berayo atumanyi I'm always fresh etaze kukamasaji kuscrubu byonna ebiri ebisukawo mu bimanyi atoloba masaji babidira mu bimanyi bana gye bali eyo twakola emibiri gye tuli tubeesunze bannaye mulete ebyakabi kuyingira mitwalo 3 gyokka kuleka ekyokunywa ekyokulya nga omanyi mu gye twavinge fan gye tunyumire.